Kabaka waddawo era tuwagala nnyo, naye waliwo abatawagala. Nolwekyo Temubongoota okubalagira ku nsonga nga bbiri. Ensonga esooka, Temubongoota alo era temutunda ttaka lyammwe. Mugumiikiriza n'okukola ennyo, tujja kubayamba okubatuusaako enkulaakulana eyo yonna gye muli. Nsonga ey'okubiri, temubuzaabuzibwa kutwalibwa kukola mirimu egitategeerekeka. Mirimu mu nsi z'ebunaayira, abantu baffe gye bayisibwa ng'abaddu era n'abamu ne bafiirayo. Abo abakasigala okukola ebweru tebalina kirungi kyonna kibabaagaliza. Emitima gyabwe si mirungi, naye bo bakifunamu nnyo. Mulimu gw'obuvubi gugootaanye nnyo. Mukama wange, Mukama sebo, kino kikosezza abantu bangi, naddala abavubuka, kubanga abavubuka bangi bazaalibwa ku mbalama z'ennyanja era tebabeera. Sebo, abavubuka bweba nga tebasobola kuvuba, kino kya bulabe nnyo eri eggwanga, era abavubuka abo bayisibwa bubi nnyo. Ensonga eno kisaanidde ekolebweko mangu. Tukubiriza abantu baffe beyongere okubeera obumu n'okulowooza ku Buganda ey'enkya. Abo abasoma Bayibuli mujja kumanya nti mu kitabo kya Luka atugamba nti Yesu yennyini bwe yasooka okuyigiriza yali yaakamala emyaka 3. Kyekitegeeza nti omulimu gwaffe gwakatandika butandisi. Basiibula nga mbagamba nti Mukama abakuume, nsonsa okubalaba mwebalinnyo.